sawa 2 tekunayitako yadde n'eddakiika n'emu. Tuli mu business oba mu byanfuna tukuba tooki mu bajeti y'eggwanga. Ndina omukugu Wilberforce Kive Kayunga, omutunulizi w'ensonga era omukugu mu byenfuna. Bajeti y'eggwanga yabuse 44 n'obuwumbi 778 n'omusobyo n'obutundutundu obugwamu. Obuse 2 bwakwewolebwa okuva ebweru. Obuwumbi 7 n'omusobyo bugenze mu byakwerinda. Obuwumbi 4 n'omusobyo bugenze mu kitongole ekiramuzi. Ebyenjigiriza bifunye ssente mmeka? Ebyobulamu bifunye ssente mmeka? Okukulaakulanya omuntu wa wansi wateereddwawo ssente. Amafuta kweyongeddeko ssente baagalinyisizzaamukko. Ssente ezigenda okontributinga, ezimu zigenda okontributinga ku budget eno zigenda kuva mu gavumenti ez'ebitundu tugayita amagombolola oba divisions. Kakati zo divisions gyezigenda okujja ssente luddawa. Division oba eggombolola egenda kujja ssente ku ggwe gwali awo w'otudde ku kaduuka ako, ku mudaala gwo, boda yo n'omulimu omulala gwonna gw'okolaawo. Gavumenti y'ebitundu eba gavumenti egombolola yoba division yo gwe egenda kujjako ssente ezo esobole okukontributinga omuwendo guli gwe balina okuwaayo okujjuza buli obuwumbi 44. Tubalana mu 2 kubanga obubiri bwakwewola bwewozi. Tubalana mu 2. Kati bw'otunuulira embalirira eno ba bajeti y'eggwanga ey'omwaka 2021-2022, omukugu ono twagala tusiigire ekifaananyi nti gwe musasuzi w'omusolo gw'asasula omusolo ogenda kufuniramu wa era ogenda kwenyumiriza otya mu bajeti eno. Waliwo abantu naddala tulaba abalimi nti balina ebijanjaalo, abalima kasooli, abalima emmwanyi, ebinyeebwa, kawo, simusimu, beze entungo n'ebirala. Obutale bwabyo weebuli. Omutindo gw'emmwanyi gwongeddwako oba gutumbuddwa. Akatale k'emmwanyi kongeddwako ssente kubanga wano Munnayuganda tukize tugane nti percentage oba majority balimi. Era Uganda bakaboni yayo yakulima oba bulimi. Ssente ziteereddwayo zimala. Kati betulina okutunuulira ebyo nti gwali awo budget eno ogifuniramu wa. Kive Kayunga. Yes sir. Ogambye budget erimu ebika 2. Ebitundu 2. Ebitundu 2. Mulimu investment ne expenditure. Yes. Expenditure tekomyawo magoba. Tekomyawo. Development oba oteeka ssente w'olaba. Nti mu myaka 2 oba mu mwaka gumu mu myezi 5 oba mu nnaku 3 nja kubaako kenzijjayo. Uganda budget egwa mu kategori kikweze 2. Kakati kubanga bw'otunuulidde budget eno ewasooka egambye nti katusooke tufeeyo ku by'obukulembeze, abali mu by'obukulembeze n'ebya security. Ekyo tukiyite kigwa mu ddaala lya expenditure. Ezo tezigenda kudda. Newankubadde nti security bw'ebeerawo kugamba abantu babeera bali secure. Mateeka sente wamulidde nga security eri yegeyege. Kati ate noyo bw'ogenda ku kirala agriculture yo eri ku level ya 3. Kuba yo erimu akase kamu. Kakati ogamba security ne governance ogitaddemu obuse 7.
agriculture investment kuba mu agriculture oba ogenze mu investment n'ebyobulunzi oba oyingidde mu investment ne agriculture ne industrialization mu makolero kubanga ebyobulimi ebivaayo ate ne bakola factory ya juice ey'ebikajjo factory kubanga oyogera ku agriculture oba oyingidde mu production mu investment oteekayo sente ogenda kuzijjayo kakati awo wewava sente zigenda nezisasula aba security ezisasula abakola mu offices aba MPs ezinasasula amabanja kubanga eri investment kati eyo yo otaddeyo sente ntono esente ezisinza obungi ozitadde mu nfulumya etagenda kuzza kati okubala kwa gavumenti ne kubeera nga kuli mu tukiyita reciprocal kiri upside down eri upside down nze nange omuntu avuddeyo n'ateeka budget n'agiteeka najja n'agamba nti tugenda kubeera nga level ey'okubiri abasinga okufuna sente nyingi tugenze mu construction works naye ne sente zeyawadde works nga ntonoko ku zibagenda okusasula ki security and governance bano abagenda abeetaaga tractor ag'okuzimba enguudo oba okulima enguudo ebizimbe okutereeza ettaka sente zebafunye entono alejjukiranga bandibadde nga babateekamu sente nyingi bano nti n'ebimotoka bye baguze basobola Ministry of Works nga si works ya Uganda yokka nga basobola n'okukozesa ebimotoka ebyo ne bagenda ne balima enguudo e Congo ne basobola okukozesa aba engineers baffe wano ne bagenda ne balima enguudo e Kenya bakozesa bino ebimotoka byennyini ebye Uganda nga babasasula abeeri nga bali babasasula kuba wano oluguudo bw'oba mugenda kulima luguudo buli lunaku buli mwaka buli mwezi buli mwaka watuukawo akaseera ng'ebimotoka ebyagulwa tebinnayonooneka naye ng'enguudo ezaleetera okugula ebimotoka bino zaggwa naye ng'ebimotoka weebiri n'ababivuga nga weebali naye nga tebalina byebagenda bikozeseza balime enguudo bagenda balime enguudo mawanga amalala naye basasula eyo investment kati consumption o consuming locally naye ate services zenyini oze exporting okuzitwala mawanga amalala nti oyongerako okuyingiza ensimbi egaziwamu nti income yo egaziye nti tokyetaaga nakugenda maaso nakwewola sente wabula otaddewo omukisa n'abantu baffe tubakoledde emikisa nti byebakola wano mu Uganda tubawadde embeera ebikola obulungi naye ate tubagaziyiriza ne opportunities nti basobola okukola ebintu mu mawanga amalala nga tubakoledde obutale naye kati Ministry of Works ndaba abasajja baadde bakeeyana sente ke batuwadde katono ensimbi zisinga zigenze mu ministry ezitazza zikola nga zigenze mu ministry ezikozesa sente naye nga sente ezo tezigenda kukola ki tezigenda kudda. Munnayuganda ali awo kyeyandibadde yeebuuza nti buli mbalirya ya ggwanga y'omwaka ya buli mwaka eba security eyongezebwa sente muteekebwamu sente nyingi nnyo ate okusinga ku ministries endala naye wano e Uganda tukize tugane nti security wise tuli stable kyogamba nti olw'okuba tetulaba nnyo security threats bibeereyo byakyama nti sente zino zikola emirimu egyo mu ngeri y'ekyama nti eno bitatutuukako nti ensobola ki buli mwaka buli mbalya ya mwaka
security bajuwa sente Munnayuganda kiyebuuza nti tufuna ddi security threats netugamba dda mu butuufu Munnayuganda ali awo n'alabira ddala n'agamba olwokuba twafuna security threat mu mwezi guli aye ne mwezi guno twafunako ekyekango kituufu security ebenga eyongezebwa sente buli kiseera kubanga babeera bali busy tugambe nti babikolereeyo ne bitatuuka eno okusobola okubawa sente okusobola okuteekamu sente nnyingi ezokusinga ku ministries endala naddala nga ey'ebyenjigiriza kati waliwo enteekateeka abali mu security n'abali mu kubanga ne president ali mu security gye bateekawo okuteeka Abannayuganda mu bunkenke okubalaga nti security ya nsonga nnyo waliwo ebire emabega wawuliranga abakyala babakwata ne babasalako ngalo ne babasaba sente byalingawo ebyo juzi wabaddewo ebya drone omuntu awambibwa n'atwalibwa naye ng'obukulembeze bukimanyiiko era nga kigambibwa waliwo enteekateeka ey'okukikola okuteeka abantu emitima gyabwe ku bunkenke tuli bulungi twetaaga security kati awo ekiviiramu awo kati engeri gye twetaaga security kateekewo sente tuzongereko sente bwezi ne bweziti naye ng'omuntu omu nga president Yoweri ayagala okwekuumira mu ntebe ey'obukulembeze ng'akozesa security bweva ku mukulembeze President Museveni entebe alaba takyagirina kati okwekuumira mu ntebe kyolaba nti eggwanga kati lirina okubeera nga listretchinga lyesikka nnyo okubeera nga lisasula ki security abeere ng'alinako abantu kwegamba bamuli ku lusegere bafuna sente nyingi bawulira nti obukulembeze bulina okubeera nga butambula bwe butyo naye nga muwi ow'omusolo ye atali mu security atali mu kifo mu office kyonna asikibwamu sente zino eyandibadde ayambibwako n'ekitundu kiri kyempise investment tayambiddwa kitegeeza agenda kusikibwamu sente zonna zalina zigende zisasula oli naye nga ne security gyogamba nti security okusuuka ku bulamu waliwo waliwo defense mwabeerawo ne security defense ey'amagye security eya poliisi mwegwa naye wagambye poliisi kukuuma abantu n'ebintu byabwe naye omuntu atalinaako kyalina ogenda omukuuma n'ebintu bye biki by'omukuuma naye goloka tukole ekibuuzo ekyo kisigalira eriggwe Munnayuganda okweserefuula tukusiikira ekifaananyi gweno weesalirawo mukulu gwa force yogeddeko ku nsonga y'ekiwamba abantu mu nkola ya drone eyo naye Munnayuganda ali awo atulaba tolina woyinza kumumatiriza nti okuwamba abantu okubaddewo nakati okukyagenda mu maaso mu ggwanga nti kutadde eggwanga ku bunkenke ne tuteeka ebyokwerinda ku bunkenke ne kyetera bajeti y'ebyokwerinda okulinnya ekisookera ddala emmotoka eziwamba abantu ziri wano wennyini mu Uganda teziva bweru wa ggwanga ekyokubiri n'abakulu bennyini abali mu bitongole by'ebyokwerinda bavaayo ne bannyonnyola ne bagamba oyo ffe tumulina whereby bo bennyini be bali mu nteekateeka eno kakati ekyo toera woyinza kumatiriza Munnayuganda ali awo nti kyekiyinza okwongezesa ku bajeti y'ebyokwerinda nga mwe mwennyini mmwe ate mwe mukirimu singa waliwo amawanga nga Nigeria abatawanyizibwa aba Boko Haram nga bwolaba Somalia abatawanyizibwa bano aba Islamic States abo nti muba muli awo kati nga gye buvuddeko Somalia waliwo abakwata mungu abajja mu ddwaliro erimu ne bawamba abasawo ne babatwala ekyo no kitegerekeka nti ebyokwerinda by'eggwanga byetaaga kwongeramu ssente abantu security nebeera tight okutraininga abasirikale ne kweyongera okukuza abantu mu ranks ne kweyongera promotions
azini okwongera okunyweza ebyokwerinda kitegerekeka naye nga okuwamba kuli mwenyini mu ggwanga nga mwe mwenyini mwe mwewamba mwe mwenyini nga tewaliwo threats ezijja obuzibu okuva ebweru wabula mwe mwenyini kitegeeza naye mba tumwongeddeko ssente mwenyini musobola okumala okulisitolinga embeera eyo musogira esetolinga kati eri omuntu ono gwe bawambyeko omuntu we mu mutima gwe afunamu insecurity yadde abamuwambye bali mu ggwanga eryo sente ziri zimuyamba zitya okumukomya okumugyamu insecurity okumuggyamu fear zino ezongera mu security anti kati bamugambye bwe tuba tuzongeddeko mu security abantu bagenda kubeera nga bafaayo okukuuma kubanga ensonga ku saidi yange ku saidi yaffe wano eno ensonga esobola okuba nga ematiza naye ku munnayuganda ali awo tosobola kumumatiza kubanga olwaleero tukize tugaye nti singa President Museveni ayimirira ku TV y'eggwanga obanga ali mu kwogerako eri eggwanga ku TV zonna nawano ku Delta TV n'agamba nti saagala kuddamu kuwulira muntu yenna awambiddwako omuntu we kiyinza okuddamu abatadde sente batataddemu sente kakati lwaki takyogera okay mbadde njagadde nkubuuza ekibuuzo ekyo naye kati tukyebuuze lwaki takyogera nti saagala kuddamu kuwulira muntu yenna awambiddwa abajasi bonna betwetaaga okukikuuma ekyo n'abakesi tubalina lwaki takyogera budget eno munnayuganda aginyumirizeemu atya eyobuse 48 nga 780 okweyongerayo nga obusana mu bubiri bwakwewola kuva bweru buli mwaka gavumenti yewola ssente tetuwulya ddi gavumenti lwezizaayo ssente zeyewola tuwulya kwewola tetuwulya ddi lwezizaayo era tufuna n'okulabulwa eri abatubanja muleete musasule ssente gye buvuddeko eggwanga lya Congo nalyo lyayisa ekiwandiiko ligenda kuddamu litukiza omusango gwalyo bwe lyawabira Uganda mu ICC waliwo ebizibu ebyali e Congo ewo waliwo ebigamba nti bannayuganda babbayo embaawo emiggo n'ebirala kali omusango waliwo obuwumbi bw'ensimbi bulina obwayogerwako awo Uganda bwelina okusasula ng'omutango nagwo omusango gugenda kukola ki gugenda kutusizibwa buto kati di Uganda lwezizaayo amabanja nga tuwulya yewola bwewozi munnayuganda afuna assurance ki mu mutima gwe nti omusolo gwasasula aguganyulwamu era ddi kati omunnayuganda walina okufunira omutima gwe okukakanira olwanga buli financial year omwaka gw'ebyensimbi egenda okugwako bajja ne bamusomera budget ey'omwaka ogwo ogenda otandika naye tebaleeta budget eri eyasomebwa omwaka oguwedde ey'obuse 45 eri yali 43 n'omusobi awo eno neyeyongerako okudda kwa nambula nekyokka nga obubirira bwewole bwewozi kati tebagireese netugamba nti kuba balina okuleeta budget bwe bagiyisa waliwo zibayita supplementary budget ez'ennyongereza nga bongereza kweno kati batugambye yes kati ng'omwaka guno bwetugambye obuse 44 n'obutundu 9 obusoba mu 788 omwaka guno egwaguweddeko banaatubulira sente meka ze bayongera ku budget eno nti omwaka gwoguweddeko tukozesezza sente bweziti embalirira gye twayogera yali ya sente bweziti naye obuse 48 n'obutundutundu 7 naye twayongerako obuse 2 so embalirira y'omwaka ogwo yayingira mu buse bwe buti era ne batulaga nti security twagamba tugenda giwa obuwumbi 7 obuse 7 naye twesiŋŋaana nga tulina okwongerako obuse 3
kuba bongerako olw'ensonga zibayinza okulaba olw'ensonga kuba bongerako balina otulaga actual expenditure expenditure yenyini ebaddewo ne budget kyekitulaga nti tukozesa bulungi ssente oba tuzigalabanja omanga mu budgetinze nti ogyakozesa obuse 44 ekyo budget si nkozesa that is budget omwaka bwe guyagenda okuggwako ddala mmeka z'okozesezza kati omunnayuganda tebakimugamba buli budget ejja nga batugamba bipya ebikadde lwali temubyogerako jangu ne budget enkadde ojje n'enkozesa ey'ekyo ekikadde kyogamba nti gavumenti yenkola gyelibadde ekola mu kulabirira abantu bayo ne munzirukanya ssente kati kyetuyita transparency obwenkanya obwerufu nti ojje n'otulaga otwambulidde ebintu ng'engeri gy'obadde obikolaki gy'obadde obitambuzaamu si kujja tuwa buwi budget otuwe budget yes nga wonna embodukanya embaga oba ewedde togamba esente twazikozesa tutya waliwo ezaasigalawo kati no budget munnayuganda emulekawa kati omunnayuganda budget eno era emulese mu mbeera gy'abaddemu embeera y'omunnayuganda tegenda kukyukamu essuubi ly'omunnayuganda bwe lyabadde libadde mu mafuta naye amafuta gaffe ettaka lyaffe amafuta gaffe n'abannayuganda abamu bagenda okukolayo bawano naye ebitundu 15 ku 100 eggwanga erya Tanzania lyabitutte ebitundu 8 ku 100 eggwanga erya China galiyita mu kitongole kyalyo ekya SINOC China National Offshore Oil Corporation gyalitutte ebitundu 62 eggwanga erya Bufalansa nga liyita mu kitongole kyalyo ekya Total nekibitwala Uganda netwalako ebitundu 15 ku 100 ku mafuta gaalyo kati nga excuse oba ensonga zibawa nga bagamba nti buli kibayita shareholding kuba ebyembadde njogerako ku bitundu 10 mu Lungereza kibayita shareholding oba emigabo emigabo bagamba nti emigabo ffe twatuteka ebitundu 15 kuba byetusobola bali Abafalansa twabadde ebitundu 62 basobola n'okweyongerako ku bitundu eby'Abatanzania ne beeyongerako kubanga balina ssente naye ffe tetulina ku mafuta ekyo kye tuyita investment ewandibadde onyonyola omunnayuganda mu byonna ebisoboka byonna naye ku mafuta n'omulaga nti tulinayo ebitundu ebisuka 50 waliwo essuubi naye amafuta gago gali wakaawo gali mu nyumbayo naye omuntu avudde eri ebweru ye n'atwala ebitundu 62 ng'omukkiriza omwadde omwaganya ate nga nono muneibawo yamugamba amuyiseeko wano amafuta gajje paka enetanga naye n'atwala ebitundu ebyenkanankana naawe kati magezi kyago oba wasomera musomero ki oba kugamba nibwo obeera ng'ogambye kunyonyola munnayuganda nti tetulina ssente nti zisobola kufandinga shareholding nene kuba shareholding yeetaaga capitalization buli omu awaayo ssente kino kiri wakaawo tekyetaagamu ssente yegwatunda shareholding ate n'osigaza shareholding ntono amagezi gaba matono
walinza okubeerayo mu bana abatunda shareholding nga balinako enjawulo gye bakuba gye batatugamba nga ye ayagala kwekusa lubuto lwe bawakaabe mu mirembe gye. Abannayuganda obalese ewali ekifi obalekedde gumba gwe ewali ennyama ogirekedde Abafalansa, ogirekedde Abatanzania, ogirekedde abalala. Kakitegeeza nti amagoba aganaava mu mafuta niwe kubeera nti tufunye obuwumbi 100, Uganda efunako obuwumbi 15. Tugenda sooka tuwumulemuko katono nnyo, naye jjukira nti waliwo olugero lugamba osooka kusereka njuuyo eyo njogera, osooka kusereka njuuyo n'owa muliraanwa akayole. Toyinza kuwa muliraanwa akayole ng'ennyumba yo tennaba kugimaliriza gisereka. Era olala lugamba nti anamma ababe nteeka abebbali basooke balye. Komawo golo katukole ekyagenda mu maaso. Delta TV tukole Kaswa Home Baking Flour yengano y'omuntu owa bulijjo. Engano ya Kaswa Home Baking Flour ekolebwa ebyuma ebisinga okuba eby'omutindo mu nsi yonna okukakasa nti ngano nnyonjo ate nga ya mutindo. Kaswa Home Baking Flour yeekebejjebwa n'ekakasibwa n'epimibwa mu paketi za kilogulaamu 2 n'endala. Ekolebwa Ntake Group of Companies, esangibwa mu maduuka amanene n'amatono. Okugikanda etwala amazzi mangi n'evaamu ekiwera. Osobola okugikanda n'ebyuma oba engalo okanda chapati, cakes, amandazi, cookies, birthday cakes, hot cakes, croissant, cream cakes, oba banana cakes. Eno yengano gye tukozesa. Kaswa Home Baking Flour. Tusaba omwezi gwa Ramadan gubeere gwa kusonyiwa n'okulungamizibwa eri ggwe ne famire yo. Ramadan Kareem okuva ku Delta TV. Saturday no ku Delta TV. Amanya gange nze Miriam Birakwate. Ndi mukyala musomesa abasibe Rozira. Bambi kirungi nnyo. Kati mu free time yange nkola omuzigo. Ndi nanyini wa company Kwati Investments ekola omuzigo okusingayo obulungi mu nsi yonna. Akagambo kalungi. Ekirala nagendako Miss Uganda ng'amaze university. Kati bwe namala university sayina mulimu. Ngamba kangendeyo just for adventure. Oba wali wabali bagamba Miriam banango oli mulungi. Nava wansi nga nkimanyi tata wange naye nga simanyi nga kiri kyamaanyi nnyo naye nagendayo just to get exposed. Wawangula Eastern. Nawangula Eastern. Wagenda ovene bagamba no. Naye I was not the first anyway. Waliwo nga balungi. Naye era competition ndi yali nene. Babeeyo etololo. Kyobola abakyala bangi bavuddemu mu Miss Uganda. Nako ebyetandikiddewo. Ku ssaawa emu mpaka 2 mami eyakolamu ku Delta TV tukole. Sunday no ku Delta TV. Ebintu by'okwagala bya mutima. Ekimanyi nti nno bw'obeera mu bulamu obwo buli wiiki sookyusa omusajja. Mbuuza okyusa otya. Leero oba obadde olina ono ate ebiseera bisinga baba bafumbo. Ojja kuddamu okumwetanga nga kulaga ali nani? Mukyala we. Olwo osindiikirizibwa okubira ejjoodi. Kozi have man ogamba neetaaga ki wenna bampulira nti njagala we nkyetaaga nja kufuna gwe nkubira ajja kikole ki. Era abawala mbagamba omusajja ayagala omuwala ayagala bwangu. Ne bw'oba oli mulungi nga bakuyiwako amata naye nga tolina bulongo, toli mukozi, tolina mpisa, bintu bisatu. Kati nze ngamba nnyo abantu zitasakera ku makya nenkubira omusajja ne mugamba mbu bebi njagala za nviiri emmeke mitwale 10. Baada ate ngamba nnyo abaana balina okuwa kilaasi. Bw'owa kilaasi obulamu bukwanguye. Omusajja oyo olina okulwana ennyo okukola ebikolwa byonna okulaba nti omuggyako baabadde akola ki? Ate nga toyombye, ate nga tomuduumidde mbu wabula musajja gwenze bangamba oli ayagala kundi era omukazi ojja mukyawa no. Kati omusajja s'omusanga oba n'okwata akasimu ke n'owuga ku message.
osobola okusirika okumala omwezi nga tonamya musajja oyo. N'ekiro tekikeera. Late Love Sunday sawa 5 ez'ekiro ne Sharon Mirembe wanooka ku Delta TV tukole. Saturday no ku Delta TV. Zakuleba mu nsobi ne zikumibwa ng'ekyama era ne zitendekebwa ku Rwanda. Naye kati ekibuga bwe kibaamu nnabi obulamu bw'abantu bonna buba mu mikono gy'enfudu zino nnya era nga baliwo koomansi. Okay, who's next? Hey, I can see a pizza place from up here. Teenage Mutant Ninja Turtles buli lwa Saturday sawa 2 ez'okumakya wanooka ku Delta TV tukole. Eno ye Delta TV tukole.